era naffe mwe bale kutugoberera nsubira muri burungi nyo we buyungeredo nakulwa lero omukulu akomyeo ntegeza principal bwe njogera ku principal mu Uganda principal alimu omuyeka principal his excellence Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine akomyeo oluvannyuma lw'obugenyi bw'abaddeko obw'ennaku yemmeka kati teweza wiiki Senkagale yagenda ddi yagenda oba ku Sunday yagenda kulo webati okulomukaga eze ennaku za weekend omukulu mu yagendera ng'agenze kwegatta ku banna struggle banne abalala across Africa n'ensi zigadde era okufaanani abadde abukasuka alabika yamitinga kuti ku Barack Obama n'abakulembeza abalala bakkiriza mu ekyo kyakkirizaamu ekyenfuga ey'amateeka n'enfuga eya demokulasiya zo n'olwekyo omukulu abaddeyo n'amitinga abadelegates ab'enjawulo bajja okutubuulira ndowooza mu press conference gy'anaakola bwe yali agenda tebaatubuulira byagenze kukola ne baatugamba kimu nti agenze kukima plan B kofe kale no problem bw'atyo n'ayolekera ne mu America yatuuka kati simanyi nsi ndala z'abaddemu naye nategeddeko America ennaku ssatu abaddeyo mu land of opportunity bagita land of opportunity abaddeyo eyo era awo enjogerero lwalira ali wano wano ku butaka so abwe gutobe guli katumulinde ndo zenkya bwana bakoze press conference oba any other day okutubulira officially abiki byabudde agenze okukima ebweru biki byatwetikkiddeyo n'ebirala agagenze wasomero